Abantu abawangalira mu Nzigotta za Kampala omuli Katwe, Kibuli na Walala baweereddwa ebikozesebwa okusobola okwetandikirawo emirimu basobole okwegobako obwavu. Okay, tukyali wakiso. Tukyali bino byakwekulaakulanya ng'omuvubuka. Abaffe bawano mu Katwe abali mu pulojekiti ya Saiki. Bano mbaddemu abakyala wamu n'abavubuka abazaala nga tebanneetuuka n'abo abaali bakozesa ebiragalalagala ne babivaako. Mu bugatto baayigiddemu n'ebintu ebirala bingi. Sanitation banjiyemu ekitabo ke yateeka kya kitakula. Ezino z'engoye ze tuyigirako ffe tuziyita ngoye eno sikaati. Sara Nandudu nga ye mukwanaganya wa National Slum Dwellers Federation of Uganda atubulidde nga ebagezaako okukyusa endowooza y'abantu ba ghetto. Omuvubuka ali mu Nzigotta. So abaana bano tubajjayo, abamu baali baganja boys, bani b'enjaga abafuddeyo, beekoze emirimu gyabwe, kasasi abamufuddemu obugaaga, abavubuka bafuddeyo mu bala by'ewana bafunye ebyalaani, bayinza okutunga ebyalaani, bayinza okusala emipiira. Kuyita okubayamba okubangulwako akati, bajja kwekola kyetuuse. Onategeeza ng'essira bwe balitadde ku bakyala kuba basinga okukosebwa embeera y'obwavu. Tukulembeza abakyala okusinga. Tukulembeze tukubirizanya abakyala okuvaayo kubanga. Ng'oba olaba omukyala yenna mu nsi asigadde ne mwalekeddwa. Omukyala vaayo, mwanamukyala vaayo, obeeko ky'obeekolera. Ate akiikiridde aba Act Together ni Musiima ategeeza nga bano abaweereddwa ebintu bino bwe basooka okubateekateeka. Right, and now they have been given a skill, but we don't stop from giving a skill. We give a skill and we also give a startup kit. The startup kit is aimed at helping them practice what they have learned and also earn some income from whatever they have trained. In this program, we have trained a big number of people that come from areas of Kampala, Wakiso, Jinja, Mbale, Barara, Kabale, and Arua. Ssekukulu Francis nga yakulya ekitongole kino mu Makindye asuubiza okubalondoola baleme okutunda ebyuma ebibaweereddwa. Tekitegeeza nti kati tubabadde ebintu tugenda kubanga tubasuulirira. Tuyina enteekateeka ez'okubalondoola nabo bakimanyi bulungi okulaba bwawe batuuse. Era tetusuubirayo omwana ayise emikono gyaffe kubanga akozesa obubi ebintu bye bimuweereddwa. Abaganyuddwa beebazizza ekitongole kino. Olw'okututeerera okusoma ekyalaani ganjize okutunga designs fashions okutunga beebale nnyo because abantu okusoma ebyo ebintu basomera ssente naye ate ffe twasomera bwereere tubeebaza ku ekyo. Ne batujja mu bwavu kati ebintu ebyo we know how to make cakes for birthday. Peter Wandema, Yabaddeyo, Kredota TV, Amasuku.